kese programba jito chitanga the bayino chofinu wa marika trifena pakese oruvanya wa president Pierre Nkurunziza okubantino ya sizo mkagwa gwenkomerero kusaweno omusajja akulembere gwange lya Burundi bamita Pasco Nyabenda. Pasco Nyabenda kusaweno ya kulembere gwange lya Burundi oyinzo kuloza ntino vice president yandi mudide mbigere niye nkugambye Pasco Nyabenda kusaweno ya kolanga president we gwange lya Burundi semateko we gwange limanyitwa gwange lya Burundi agamba nti singo mukulembeze gwange afira mu ntebe nga Nkurunziza bwe yafudde president w'olukiiko olukulu olw'eggwanga gwe tuyita speaker boba mita president of the national assembly yalina okumuddira mu bigere so si vice president president w'olukiiko olukulu olw'eggwanga erya Burundi lw'oyinza okuyita national assembly oba parliament ngo ne Rebecca Kadaga waayo amanyaga ye Pasco Nyabenda n'olw'ensonga eyo okuva omusajja ono amanyiddwa nga Pierre Nkurunziza lwe yavudde mu bulamu obw'ensi eno ng'ennaku z'omwezi kumi kitegeeza nti Pasco Nyabenda kati yakola nga president w'eggwanga erya Burundi is now the acting president of Burundi si kyakubaganyako birowoozo ssemateeka akirambika bulungi na bwe kityo kusaawa eno musajja mukulu ono amanyiddwa nga Pasco Nyabenda yakulembera eggwanga erya Burundi si president naye akolanga president acting president ekisinga okwewunyisa naye akyali muto kale si muto nga bw'ogamba nti mwana muto naye okusinza ku bakulembeza abakadde Afrika yina abakulembeza abakadde n'omutunuulira nga yenna muno gaki kino ekigenda maaso nga yenna n'amaaso gavaamu amaziga mugamba okaabira kibakubye nti nedda buli kaseera n'abanga ayita mukka tutunira abakulembeza engono yali owa Zimbabwe owulidde tunira abakulembeza engono owe Kameruni otunira abakulembeza engowa Equatorial Guinea otunira abakulembeza engowa owa